naffe webale nnyo obalire ddala gwe alaba bukedde TV akadde kano kenyini tugamba nti gyebaleko gyonna gyotuusaako engalo mpola mpola. Programu emmere eddagala ebeegobye ku mpewo eza bukedde TV omuntu wa bulijjo era tugamba bugambi nti Biva Organic and Natural Health Products be bakutuusaako programu eno n'ekigendererwa eky'okwongera okumanyisa ebikwata ku bulamu bwo. Singa buba bufunye enkenyera ngeri ki gy'osobola okubeera ng'obuddaabiriza ku bubudaabuda osobole okubeera nti ate otambulira mu bulamu obwo nga bweyagala. Jjukira nti obulamu buno Katonda abutuwa omulundi gumu n'olw'ensonga eyo tulina okubuleera n'okubukwata nga eky'omugaso ekisinga byonna. Ofunamu enkenyera tolinda amba bugambi nti nno weefeeko osobole okulaba ng'obeera mulamu. Nze Walugembe Moses Buterevu mbeera ne Dr. Richard Ssenjobe okuva wano mu Biva. N'olwaleero yateredde dda era ateeseteese omusomo gwaffe omulungi ddala. Ngenda mukuwa ate n'oluvannyuma tujja kubanga tweyongerayo bw'amala okubuuzaako ajja tutegeeza olwaleero tukuttewa gwe munnayuganda atulaba. Dr. Ebanaffe abatulaba abagoberera Bukedde TV n'abaagala ennyo program za Biva Organic and Natural Products mwebale kutambula naffe era mwebale kwagala kukozesa products za Biva Organic n'okujja okufuna obujjanjabi ku mbeera ezibasumbuwa ezitali zimu. Ate ekyo mukisa omulungi Mukama asaasira ne mutereera bulungi. Bangi mutukubira, bangi batukubira nga bawa obujulizi. Abamu ne bajja ne wano ku Biva Organic ng'ate baweereza bannaabwe balala. Twali tumanyi obujulizi bubeera mu kyaki yo? Ne mu bujjanjabi omanyi kasoba ng'okola omulimu. Ne gutabaamu bujulizi nti owaayo gundi yannyambye ekintu kyateredde. Bakwaffe obaffe tetubuteeka ku TV kubaleetera bantu bano abajjo bagamba nze nakola bwenti naye nabo bangi bajja wano nga bagamba naye nze gyompe ntwale ku TV nkuweera obujulizi. Ne mugamba bw'oba owonye ate n'oweereza abalala bujulizi ky'obulaba buba weetaaga. Biva Organic and Natural Products tuli wano mu kibuga Kampala ku Lubaga Road. Yes, ekizimbe kwe tuli kiyitibwa Access Building. Ku Access wano tuli ku ground floor. Tekikwetaagisa kulinnya madaala. Tuli ku ground floor omwaliro ogusooka. Ekizimbe kya Access kiri opposite ne hoteli eyitibwa Sojovalo. Oluguudo kwe tuli luyitibwa Lubaga Road. Oluguudo luno lwe lugatta ku nkulungo ya Kabaka Njagala round about oba enkulungo ya Kabaka okuli engalabi. Wano tubeerawo Monday paka Sunday. Ne mu biseera bino ebya lockdown tuweereza. Kuba tumanyi nti Bannayuganda tulina okusigala nga tubaweereza nga balamu nga bafuna service za Biva Organic. Kuba endwadde nnyingi endala zikyaliwo ng'oggyeeko COVID ezeetaaga okujjanjaba era abantu nga bafuna treatment ku Biva Organic. Tutuusa products ku bantu ababeetaze products zaffe abatasobola kujja ku clinics zaffe ez'enjawulo. Osobola tukubira ne tukuweereza products zaffe ne tukola enkola ya delivery. N'osobola okubanga osigala oli mulamu nga bwe tukuweereza ffe aba Biva Organic. Ng'oggyeeko okubeera mu Kampala wano tulina n'amatabi amalala mangi okwetoolola eggwanga. Bannaffe abali mu Eastern tuli Mbale okuliraana ekizimbe kya BCU. Bannaffe ali Mbale oluguudo luyitibwa Bishop Wasike Road we tusangibwa era wabeera waggule buli lunaku Monday paka olunaku olwa Saturday. Ate era bannaffe abali mu Busoga Region tulina branch eyiganga tuli mabega wa poliisi era nawo wabeera waggule buli lunaku eyiganga mabega wa poliisi. Ne Jinja tuli ku Busoga Mall okuliraana Jinja Central Market. Ejinja nawo wabeera waggule buli lunaku. Bannaffe abali e Kamuli tuli Kamuli ku Temple Road bw'oba oli mu bitundu by'e Kamuli mu Busoga. Ne bannaffe abali mu kkono Lugazi Buyikwe tuli Lugazi wakati wa Shero ne Toto ku kizimbe ekiriko Abusa Bank era nawo tubeerawo buli lunaku. Yes, ate bw'ogattako bannaffe abali mu bitundu by'e Luweero na Kasongola na Kaseke tuli Kasana okuliraana Airtel era awo nawo wabeera waggule buli lunaku. Branch yaffe ye Kasana era gwe munaffe ali mu bitundu byawo byonna bw'otuuka e Kasana tuliraanye Airtel. Branch ya Biva Organic w'esangibwa. Ne bannaffe abali mu bitundu by'e Bugerere tuli Kayunga okuliraana Katikomu Hotel Kayunga mu town. Emitiana tuli Mitiana opposite ne main gate y'eddwaliro lya gavumenti. Bannaffe ab'emitiana ne Masaka tuli ku Elgin Street ku Budu Plaza bannaffe bannamasaka.
sijja kwera bila banafa abali embalala tuli embalala ku High Street ekizimbe kiyitibwa Bam Complex embalala gegamu kubatabi ga Beef Organic and Naturalist Products sige tulina okwetola eggwanga Kali tweyanziza nnyo doctor tweyanzege nga gwe munafa tulaba watchman inti mibiri jaffe gino jefumba omujefumba ne jituletera ndwadde oluusi zetubadde tetusuubira kyovola banti mu lulimi olumu abakozesa nnyo ndwadde zino ezitasiigibwa kati nga olwaleero doctor kyambagulizaako kye tugenda okuyiga ku ndwadde ya bizimu ndwadde ezitasiiga nani communicable gyotasobola kujja ku munno nti gundi yansiize ekizimba teziringanga bona alaba covid nti asiiga okuva ku munno okukwata abakyala balina kye tuyita uterine fibroids bibakwata si buli mukyala nti abiina ne abasinga obungi bibasumbuwa majority batusumbuyibwa uterine fibroids ebizimba by'omunnabaana obaze tuyita leiomyomas obaze tuyita uterine myomas ebizimba ebikwata mu uterus yeyitibwa nnabaana oba wumbo kye kitundu omwana mwakulira singa omukyala oba ofunye olubuto omwana mwakulira okumala emyezi mwenda n'olyoka omuzaala singa ekitundu ekyo kikwatibwa obulwadde obw'ebizimba kijja kutaataganya enteekateeka zo ez'ezzadde n'eryokukuuma omwana ng'ali mu lubuto ate era uterus eyo kye kimu ku bitundu ebiteekateeka n'essanyu ly'omukyala era osanga nti singa uterus ebeera distorted oba eri inflamed efunyeko obukosefu osanga n'essanyu ly'omukyala ery'ekisenge likendeera somo bufunze nabaana eyo eyina okuba nga yeetadde bulungi nga teyinaamu kizibu kyonna nga teyinaamu buzibu bwonna teri deformed teri distorted teri inflamed ng'eri bulungi kakati ebizimba bino bikwata abakyala okuviira ddala ku myaka omukyala myaka 16 omwana omuwala paka ku myaka nga 5 n'okusoba bisombwanya ekitonde ekikyala oba ekikazi eky'emyaka egyo fibroids zino ziba n'ebizireeta era zikosa mu mbeera za njawulo bangi babakebera ne basanga alina uterine fibroids era ebizimba ebyo bifaanana bitya uterine fibroids ezo oba leiomyomas ebizimba ebikwata mu nnabaana bizimbya olubuto abamu abakyala n'abeera ddala nga ali olubuto abamu ne bamubuuza ozaala ddi ye guni ali mu lubuto nga terukula baalumusibirako biruma bisiiwa bisobola okuluma bisobola okukyankalanya cycle y'omukyala menstrual cycle bisobola okunyoma omusaayi omukyala n'abeera ng'ali anemic ebizimba ebisobola okumalako emirembe n'owulya ng'oli bbaluke munaddala mu lubuto lwo ate era ebizimba ebisobola n'okwonoona fertility kye tuyita fertility obugimu bw'omukyala okuzaalako bisobola okukulinnyamu eggere nosanga nga okuzaalako kufunya obuzibu ebizimba bino kiki ekibireeta lwaki abakyala bangi bafuna uterine fibroids bijja bitya ekisinga okuleeta ebizimba bino hormonal imbalance okukyankalana kwa hormones abakyala balina hormones eziteekateeka uterus ne organs endala ezeetoloddewo omuli fallopian tubes omuli ovaries omuli cervix hormone ezo omuli estrogen ne progesterone ensula ezibugiriza nnabaana singa zifuna okukyankalana kyangu nnyo omukyala okufuna ebizimba ki ekizikyankalanya kye tutunuulira nti mu kufuna ebizimba tutunuulira ekikyankalanya hormones ezo ebizimba byoke bijje okulwawo okuzaala kikyankalanya omanyi omuntu omukyala yatondebwa ng'ate embeera zaawukana ku mwami omwami ne bw'oweza emyaka 5 nga tozaalanga omubiri gwe gusigala guli kyekimu n'omukyala ye owoomanyira nti kati bakutese mukama atandise okukuteekateeka mu kkuba erizaala kasa omwana omuwala atandika okugenda mu periods batandika mu myaka 13, 14, 15 awo oba omubiri gwe gukuza okusobola okutandika okutonda omwana newankubadde amateeka g'eggwanga n'ensi yonna ag'ekitongole ky'ebyobulamu galambika kati omuntu myaka 18 wali badde otandika okubanga oyingirira ebintu by'okuzaala olw'embeera z'obulamu bwe obutazikosa n'omubiri gwo guba gutandise okweteekateeka oguwaayo akadde kati otuuka emyaka 18 oluusi oyingira 2 omalirize emisomo gyo n'ebyokola oluusi ne bazadde bo bateeketeekere bulungi oba nabo bakuteeketeeke bulungi
niyo sanga omuntu nga ayingidde emyaka 25 tanazala omuntu ayingidde emyaka 3 tanazala abamu nga bawa excuses ezenjawulo oli agamba nkyagala kumaliriza misomo gyange kituufu kituufu naye okusoma tekugwayo abalala kyano nya mutuufu kituufu naye okusoma okimanyi tekugwayo oyinza okufuna bachelor's ino yagala ofune master's bomala master's ogende ku PhD ate nomaliriza okole courses ezenjawulo ombi ate mbachala tegulinda ego gusigala gweteekateeka gusigala guzaala ebirungo bino ebikuteekateeka okuzaala singa ebirungo bino biyitirira nnyo bireetera uterus eno okutandika okuproducinga fibrous tumors olwokuba bigezezaako okubudaabuda omubiri guno n'oguse kuleetinga gulaba tewali kivaayo kati obugimu obutakoze butandika okuzaala fibrous tumors ebizimba n'otandika okufuna liyomayomas ebizimba bino tubiyawulamu era omuntu bw'akwatibwa ebizimba tuzuula afunye ebizimba kikaaki waliwo ze tuyita intramural fibroids oba intramural ebizimba ebikwata mu binywa bya nnabaana mu binywa inside uterine muscles ebizimba ebyo byomu ebikwata nobeerawo bye tuyita submucosal uterine fibroids ebyo bikwata munda mu nnabaana mu nsawo ya nnabaana munda mwennyini byomu ebikwata nosanga oli ayina ebizimba biri mu nnabaana munda mwennyini omwana mwalina okukulira ate byomu ebikutte oluusi nebimu nebitambula nga bigenda ku cervix abamu balina ebizimba ebikwata ebweru wa nnabaana bye tuyita sabuseroso uterine fibroids ala omuntu bw'aba ayina ebizimba ngaze ku bivoganika okuyambibwa okufuna obujjanjabi tusooka kuzuula kika kya bizimba kikyoyina kuba oli ayinza okujja nga ayina intramural nga treatment gyeyeetaaga yanjawulo kwalina sabuseroso oba nga ayina sabuseroso ngaoli ayina sabuseroso ate omulala nga ayina sabumyokoso babeera bafuna treatment za njawulo n'engeri gye tuterezaamu homonis eba yanjawulo eddagala lyoba olina okufuna kaakati ebyo ebizimba olina okumanya ekika ky'ebizimba ky'oba ofunye era abamu tosobola kimanya na maaso olina okugenda ne bakukebera newankubadde ne mu bubonero bwe tunaba tunuulira obubonero osobola otandika obizuula n'okamba okusinza kabonero kano kenfuna nyinza okuba nga nyina intramural oba nyina sabuseroso oba sabumyokoso biyinza okuba kati nga bifuuse penetrated bigeze nnyo bitandise n'okuleebeeta kati ekisinga okuleetera abakyala okufuna ebizimba tutunuulidde okulwawo okuzaala era osanga tulaba abantu abatawanyizibwa fibroids myaka 28 asatu mwetaana ayingirana atawanyizibwa ebizimba anoonya omwana atawanyizibwa ebizimba ayagala zadde bitandise okugira awamu bintu bibiri olw'okuba yalwawo okuzaala kati ebizimba bino bitandika okukola ki okufoominga olwa homonis okukyankalana jjukira bw'ozaala ebizimba bino bigenda chansi z'obuzimba bino okugenda naturally ng'ozadde kyangu nnyo ne bwebabadde butandiikiriza omukyala bw'azaala bwangu amangu okugenda oba ne bwa treatment mu bbanga tono nnyo bwe babuweddemu